Yengira minibus to a yemo. Totia just kunyumyamo. This is not a panda gali. Basi ya biro wozo si masali. Kundi no ya mkwanda. Amaguru gomiga kono. Amaguru gomiga. Yengira basi to wole le dobo zidio. Keri kwe mbura. Minibuzz chogereko. Zinanjo funata mi Juliet wa mne munange. Addiction zizinga. Omwa akagona ogujja Minibuzz nga tuli mu program za fe mpya zetumye Minibuzz Talks Community Action. Tugenda kubanga tutambula egwanga lino lyonanga tulonda abantu abenja ulobe chikwatako okunonya obanga ddala abaana abafuna empereza zaabwe zebatekeddwa okufuna. Kino no tukyesigamiza ku kunonyereza okwakolebwa government ya Uganda ngeri wa mne kitongole kya UNICEF Uganda ne kya National Council for Children. Neba chizula nti abana oboli yao tebafuna mpereza zaabwe nga webatekedwa kuzifuna. Nga Minibuzz omwaka ogujja gwonna tugenda kumalako nga talaga egwanga lyonna lya Uganda. Nga twogera nabo bebakwa sovunanyizibwa okulaba ntino abaana bafuna services zaabwe oba ebyetaago byabwe. Era kabe kasinge benyinyini batuwa obweyamo banogene dagala cheki inokolebwa. Batuwa obweyamo buli mutu ngagamba nti agenda kweyama okola kino okulaba nti abaana bafuna services zaabwe. Era mu byenjigiriza olwaleero wano mu Moroto Karamoja leka abayizi abasomesa abazadde wamu n'abakulira ebyenjigiriza boogere ku ky'okutugunyizibwa kw'abaana mu masomero engeri gye bakosebwamu ate era bakole n'obweyamo ki kye basuubira okukola okulaba nga bakyusa embeera eno byonna ku Minibuzz kyogereko. Yeah, it's an open mic, passengers chosen right, where we can bring what we know to life. No topic off limits, no gimmick specific, giving a voice to the people for a minute. Omulayi wa famu njwa Bukedde TV one abo ebanaffe abali wano Moroto e Karamoja tugenda kubaganya ebirowoozo ku nsonga y'okutugunyizibwa kw'abaana n'engeri gye kukosezaamu abaana amasomero era n'abamu ne kubaviirako okubanga bavuddeyo ne batamalaako. Okunoonyereza okwakolebwa ekitongole ekya UNICEF kulaga nti okutugunyizibwa kw'abaana kukwatira ddala ekifo ekyakubiri ku nsonga eziremesa abaana okubanga tebamalaako kusoma era nga kukolebwa mu ngeri nyingi era nga n'abatulugunya abaana bano bangeri nyingi abamu basomesa abalala bazadde abalala baana bannaabwe naye nga kina engeri gye kibakosaamu. Kale banaffe kabatubuulire embeera bw'eri batubuulire okutulugunyizibwa okw'enjawulo ate era n'engeri gye kubakosaamu basale n'amagezi ekirina okukolebwa okulaba nga okutulugunyizibwa kuno kugwawo mu masomero abaana basobole okubanga banyumirwa essomero ate era bamaleko emisomo gyabwe basobole okuba n'ebiseera eby'omu maaso ebitangaavu. Ya butereva katusooke twaniriza abagenyi baffe oba batesa baffe b'olwaleero. Maata akuko twakakute katugende mu maaso wabula kitegeeza kulamusa mu lulimi olwabwe tujja kuba nga tambula nabo mpolampola olwaleero. Katugende mu maaso n'okutulugunyizibwa nakwe bayitamu era ne kubanga kubalemesa okubanga bamalako okusoma. I can't. Okay, there is also defilement. I find that not most of the time, but once you can hear of a story of a teacher defiling a child like that. You find some teachers, they have not learned their professional code of conduct, how they should handle these children. So you find they use that vulgar language. If a girl has big breasts, they abuse, look at your breasts, look at your body, they abuse the body of the girl. And when the girl feels shy and she begins crying, automatically she drops out of school. So we have experienced this in most schools.
when teachers have tried to use that vulgar language on children, and it has led many of the children to leave school. Yera malimola na itaki meni meni ngi ngi kiven. Ngi ngi alodi ano ngi alodi kula kare mokin jige na pe alodi. Ramu ya malimu ki meni meni ngi kiven. Then eva kwa ekwa parents amade alu. Angar ke kegera alu anga barwa eko. To limana kana ngi malimu ataman. Ngi ekudi teacher ag tatam na ag meni meni ngode ekwa tokana ngi kiven amade ngi. Era iyo mtu eso na agama imana iyo muzadde ni agama kizibu kya singa dalo kufuna yengo muzadde aina bana bawala naga mulimu abasomesa abempisa embi bada ndo kutigatiga abana banona dala basunye kumabere baba tigatiga baba kwata amabere naga manti abana baje ne bamuropera omusomesa yalage empisa embi najja na mutigatiga kiyakola yawandikire somero na aliwandikire barua na banyonyola ku nsonga omusomesa jakoze echi yeyisizamu. Ila mkasera kano kasoke tulabe ya tepo wabali kuduwa basi ya wogira kusonge no ya kutunigundi zibuwa kwa wabana masomero engelije kukolebu amu atolu vanyuma tukena kumaona abati sabafe abo mbasi. To report that teacher to police so that they advise that teacher to stop beating children. Teachers who are breaking those violence of children's rights, they are supposed to be removed from work for some years and then they bring them back so that they will know that if I do that thing again, they might remove with them from work. If not, they adjust their salaries. Then we have cases of defilement, at times by teachers. That also scares children from going to school. You should transfer children from this school which was beaten, which the child was beaten, to the other school. Tuchagena maso kutunda kutulugunya okwenja ulu abana bano kwe bayitamu nani akubatusako okulonyeza kwala zenti okutugunizibwa kwa abana masomero kukwata kifo kya kubiri ku nsonga ezimu ezibaviirako abana okubanga tebamalako era nga abana badduseeyo olw'okutulugunyizibwa kwe bayitamu ku masomero. You realize that at the low primary the enrollment is high, but when they reach upper primary things like the sanitary materials or pads, you realize that some parents cannot afford. So you realize when the young people get into their periods, monthly periods, so they realize, they feel like staying at school, being at home, to really come out like from being embarrassed by the boys. They are even emotionally sometimes abused, like in class. You are done like your mother, like your parent, you see. So sometimes you realize that a child will have that fear. Omulabi wafo mungu wa Bukedde TV 1, tuwesemi okubanga uchari huo. Kwa tukende tudeyo kumsonga, eyo baku bachivoko. Kubanga chalabi senga yensonga, esingira dalo kuba common, obe singo kube ya manyu wano. Batu nyonyo lebo chiri, embera bweli dala, atero obanga chitufu, waluwa abana, bafude masomero, olwe nsonga okubanga baku bewa. Karai, teacher ngendea. Karai, uni ya wolo school. Antan karai karama kinlanchi ya kadu wala kala ni bonguni ikitishi ya mambo reyuni kota ya sangalei agama chivokelewa bakuba chivoko ne wangeza kwa kulaganti yon duko kutuka mchivina ata wawamaliza bakubi chivoko walugudemo urakade katulabomu kukuchayo gira kumsonge no kulugunyi zibwa kwa abana masomero nenge jetuinzo kubanga jekuinzo kubanga ukendezewa abano kusoboro kubanga basigalayo kumasomero neba maliliza emisomo jamu. Omwana yandi wadde agenda mu ssomero ng'asuubirayo kufuna birungi byereere. Ng'agenda kuyiga ebintu ebyokkola n'okufuna amagezi agamusanyusa n'okuzannya n'okubeera ne banne n'abasomesa ababeeramu. Kati tumusuubira kusangayo bintu binaacuntuza bulamu bwe. Buli lw'ogezaako okutandika okutuntuza obulamu bwe obanga amugamba nti essomero B nti era libonyaabonya. Kati ne by'asoma abatasobola bikwata. Kati obulamu bwe buba bw'aba ayitamu batebumukkiriza kukwata ne by'asoma
bumugana okugezaako okuzannya ne banne atandika okutya abasomesa so nga ate abasomesa bandi badde mikwano gye era research gwe tukoze okumala ebbanga atulaga nti buli omusomesa lwabeera nga mukwano gwa mwana n'omwana amwewa n'atandika okukola ki okumuyigirako byakola n'okulaba byakola n'agenda mu maaso era tulowooza nti abasomesa abandi badde bafuna obudde obumala okubanga basobola okwogera na buli mwana naye nga basobola okulaba ebizibu bye balina kubanga abaana abamu oluusi essomero lye lyandibadde nga limukola ki limujja mu bizibu byayina eka abaana abamu baba n'ebizibu eka ebyabazadde bwabwe ebyabantu ababeera awaka kati omwana bw'aba tasobola kweyabiza kana kwogera bigambo ka omusomesa gwe yandibadde abigamba ate omwana atatya omwana muli atalinaamu nkengera yonna nga yeesiza omuntu ayiga bulungi era akwata bulungi ne byawulira aba abyagala kaseera kano kennyini katulabe ki ekirina okukolebwa okulaba okutulugunyizibwa kuno kuggwawo masomero abaana basobole okubanga basigalayo ne bamaliriza emisomo gyabwe Beja malimu ngolo idishi ngude yuko kuwa inakini ete punishment ngula plone. Beja kiripoti ngara ingeti polisi. Nia na wange beja kiloma problemu hape de Rusia ngude ya dato bili bile ete. Kwa kuda beja nakini tete ya kepe dori. Kwa higia kata kwa erda ngula ya beja tozio mea nga kie kukio. Mwana mwana mwizi kie agamba ati edembeli hava analino kubanga likumbi kwa nyo inanga agamba singa. Waba uo msumesa ngeze masu nukumili edembeli nungaita mkua ibonelezo evi kakali. Atenga bimenya mateka mkuanga liyaferino agamba bandi bade balo pewa buterevu ku police ni wabanga waba uo chikolewa. Katungende masu nechi echino kolewa. Aneni karobosha. Ima limuwe ya minada atishu ndepe. Tuma kwa ukiripoti nga ya nostom. Mwana agamba nti abasomesa abakuba abaana bandibadde nga baloopebwa munaddala mu mwabo abatwala amasomero gamba nga mu ofiisi y'omukulu w'essomero n'aba nga amuloopebwa. As for teachers or for the administrators, they should call those teachers to talk to them, guide and counsel them that it is not a duty for a teacher to scare, to threaten, to beat a child, but the duty of a teacher is to teach the children so that we can upbring better Ugandans rather than cane, because when they cane, they scare the children and they leave school. You are a parent, a teacher? I'm a teacher. They also go through the disciplinary committee, yeah? And if it's really more, if they realize that the teacher has really been committing those crimes a lot, yeah? Then they take the initiative and interdict that particular teacher. The child has a right to report to the parents and even to police so that the teacher is handled and he faces the law. Because according to the law, you are not supposed to mishandle these children. These children leave their homes to go to school and you'll be the second parent to bring this child, to mold the child. And then again, you use a very bad way of handling a child, which is not good. How can you really bring up the child, train them, but then when you don't beaten them or given them corporal punishments, but then they need to know they're in the wrong and then be corrected? To me, one of the alternatives, like if a child persistently comes late in school, the alternative punishment I would give is if the child has come late, a lesson late, then this child is bound to stay also for that one lesson. Eh? So that when the rest are going, that child is supposed to remain to finish up the hours that he didn't attend in the morning. So that would be another alternative. Positive punishment I would impose on the late comers. Kaseera kano katugende kubweya mu buli omu kyasubira kyagenda okukola omusomesa omuzadde akulira ebyenjigiriza mwana biki bye bagenda okukola okulaba nga bakyusa embeera ey'okumalawo embeera y'okumalawo okutulugunyizibwa mu masomero okutulugunyizibwa kw'abaana mu masomero katutandike n'omusomesa I commit that I will be reporting cases of violence in the school to 116 as a senior profession and a social welfare officer. I basically commit to strengthen the reporting through various avenues. One, the Sauti toll-free line, the 116,
which we've really been doing, maybe I will have to really strengthen in various institutions, yeah, like the schools, the hospitals, and also within the community. Second, I will also still strengthen issues of community dialogues, yeah, through the parents, the elders, the women, and the children themselves, so that they really bring out key issues on how they've been violated. And this I'll be sharing in various avenues, like the district council. Yes, sir. What do you commit to do to keep the children in school and reduce violence? As a parent. As a parent. Talemaro dingi ripoti omu. Talemaro dingi ripoti omu. Lukotere ta tolo tego kulini ajo pa. Eko toko na ngi iye dini eko na ngulu ange kala. Na ngare ekile. Tomna ragi nuga giti jore. Arabi aru kangode alakala. Ego wagi kilio. Na lo diya kumata ngagu ama ani buni yom. Buki di chabero kangode. So ani ni kang ayen na ke na ngi ripoti omu lukotere ngulu. Ayer rubalo na mbai liebe lugu. Ipei, ekan kapei. Agamba, iwa deyo na ukubanga, agamba abana, kubiriza abana, okufayo mbolangu, bulukufu, neberu anako, mbani balope vyo, abasome saibabela wabatu usizako, basobolo kubangi, dobo zili hapo ilituka, kube chikuwa tako. Let's see a commitment from the child. Iku wakana yeko kumini pede. Nakrona ikote nuko harata ratano, kakarazi ya kira alo, sikule diyo malimu. Ni malimu ngulia, nwenda kumini mini ngudea ngaiti, ngikizi. Baik aja yang orang reporting ane ni 116. Utara tu je nak kira nunggu, nak kira guna cara terat. Kau ni kau ni dah. Kira aku ni dah dia, aku aku nak kau kuriyan aku. Perlu dia ngah lima guna aku nak kau dia. Kira reporting aku kira lomali muka dia. Tuh tu kan aku tu malam tu ni rau kes kira kira dia meeting. Tuh muka kes nak kira orang tu malam ni dia kau. Aku mini mini muda, mini pedu mungkin. Okay. Yeah, tu yang ziza umana umwala ye yaminga umana umwala. Kumanti ajakutuwa ila dala maa na maanyi echo kuwabila na dala abasomesa abatigatiga nabo abatutusako obulisa maanyi ilanga agambi echo ajachikolanga kuba inambele ya emu emu mkaga wabula wanabata na kutuka kwecho asubilo kusoka ukulopa vichikuwa tako gama ngo mkulu we somero abazade bamuyambe kukulaba na inga ayamba abana abani na dala abatibati basobula cheko lila ukubanga alopa cases zino ezo kutulugunya abana nadala abawala tweyanziza nyo abatesa abafe abolwa lero limiteso bya mwe kitundu kine kisoka na omulabi wa fumunjo wa Bukedde TV katumulemu wabula tugamba tovao tuchagenda maso ne Minibuzz chogereko Minibuzz somero emigo jabanku bakutuka late mikambwe nadda tari migo jakutuka late nafe tuchimanyova wala